Ku ntandikwa ya ssabbiiti eno, poliisi yatandika ebikwekweto ku bagoba ba bodaboda abatalina bisaanyizo, omuli obukoofiira bw'oku mutwe kiyite helmenti, obujaketi buyite reflector n'ekigendererwa, eky'okukendeeza ku bubenje mu ggwanga bwe bagamba nti bungi, nga buno okusinga buva ku ba bodaboda. Mu kikwekweto kino bodaboda ezisukka mu 6 ze zaakakwatibwa mu bitundu bya Kampala n'emirirwano. Bangi ku ba bodaboda terefayina bye yayogeddeko nabo, beekokkodde enguzi efumbekedde mu kikwekweto kino, nga bagamba abakulu omulamwa gwakyo baaguvaako dda. Mulimu omusirikale akugamba oyinamu ky'oyinamu, mulimu omusirikale bakukwata nebakuteekako butezi nebagoja gisanga ku CPS. Gamba ebintu byabwe si birungi. Woni tekola buli kimu kyonna kwegamba n'obuba ng'okimulazi takola kitaba mu mativu ye abayagala ki? Aba ayagala ssente. Mu mboozi eyakafuba BBS Telefayina gyebadde ne Minisita wa Kampala Hajjat Minsa Kabanda, ategeezezza nti abakulira ekibuga Kampala be baalagira poliisi okukola ekikwekweto kino n'ekigendererwa eky'okukendeeza ku mujjuzo gw'aba bodaboda mu kibuga. Ababodaboda nabagamba ne ngenda ku mutimbagano ne mbagamba tukole kino tukwatagane naye nga bagamba ebya Kampala bwe bityo. So kati Paalamenti bye yazze nayo neeyingirawo ne bagamba ti tuddemu ali tuimplementing Minisita wa Kampala kiyakola ki? Kiyakola. So ne tugamba katukole nga tukozesa poliisi. Minisita ategeeza nti bangi ku ba bodaboda bavugira mu kibuga tebalina bisaanyizo era bangi tebasasula na misolo ekireetedde gavumenti okufiirwa ensimbi ennyingi. Omuntu yenna ajja kuvugira wakati mu Kampala abamu bajja kusigala banaabe bisaanyizo batalina bisaanyizo bakole ki? Ate si kirungi kuvugira ku nguudo zaffe nga tokoze ki? Nga tusasula musolo. Minisita Kabanda era ategeeza nti bangi ku ba bodaboda bwe baali baawandiisa baali tebalina bisaanyizo nabo ekyo kwe kusalawo okukola ebikwekweto bino basobole okufuna ba bodaboda bonna batatuukiridde. Era abantu baali 12 bokka abalina ebisaanyizo okusinziira ku gundi gye tulina. Tetusobola kugamba tugendere ku bantu 12. Twagala nnyo okulaba nti abantu twongeramuko omuwendo gw'abantu tuvetinga stages nga KCCA tulabe ekigenda mu maaso. Minisita era ategeeza nti amangu ddala ng'abaana bawummudde baakutandika okutendeka ba bodaboda ku nkozesa y'enguudo n'ekigendererwa eky'okukendeeza ku bubenje bw'oku nguudo. Teekawo abaana bagende masomero ago agafa aga gavumenti nga Kittante, Buganda Road, Nakivo Blue, Nakivo Settlement tujja kuba tubasomesezaawo basobole okuba nga badda ku nguudo. Naye bo bennyini singa babihevinze bulungi ma tulina okwambala helmet, tulina okwambala jacket, tulina okukola bwiki omuntu avuga alaba bulungi, omuntu avuga asobole okukola kyateekeddwa okukola tetugenda kubacunya. Amyuka mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga Rehema Asanyufuge ategeezezza nti oluvannyuma lwa poliisi okweyisa obubi ng'ekwata abantu mu bikwekweto bino bagenda kubyenyigira mu butereevu okulaba nti tebatulugunya bantu baabwe. Abavubuka bangi nnyo bagudde mu mmotoka, abalala babalinnya emigulu, bakosezza abantu abasabaze ababeera ku bodaboda olw'okuba ng'enkwata yaabwe mbi. Bw'oba ng'omuntu omukutte nga ddala omulala talina erementi muyimirize ayimirire bulungi. Ronald Kitanda nepo bakabulindi BBS Telefayina Gambuze.